Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Oli bulungi onywedde atasiwedde ogumide zigumide bugumizi mwa kazindalo owe mukubire mungala mukubire mungala za manyi kochi yabadde wenga ate yabadde wenga yabadde nona ne kirabo wano ngeze mulinyo otyo kitango mulungi otyo isonge tuko yanya bweli ya bwangu anga ya nononga ya dini otyo iliza tujangise bumalili vunga bikiroma Sewa kitanga bweli ya nono. Otyo. Kino Ssaabasajja Kabaka akyogerako ngayita mu Katikkiro. Otyo. Obuganda okunywera n'okuwangala nga bunywedde bulungi ku musingi. Tuteekeddwa buteeka okusoosowaza ensonga y'obufumbo. Weguli. Kubanga mwe mugenda okuva abaana abagenda okugunjulibwa mu mpisa n'ennono bambala engoye ezibatuuka so si kuyita ku situti za Kampala ng'engoye zikuma mavivi. Nga bakunamye. N'agamba nti mu bufumbo mwokka mwe tusobola okukolera ekyo okwongera okunyweza Obuganda n'okunyweza n'okusomesa ennono mu baana Buganda bagikuume nga yaabwe. Nga yaabwe. So si kugiryamu lukwe. Bakuwe engalezo omuyiika. Naye ng'okukola ekyo kirina kubeera mu bufumbo. Sebo we najjukirira nti n'ebyawandiika nibyo bikyogerako. Mubulizi nyamwenda. Mubulizi nyamwenda. Mubulizi nyamwenda. Agamba nti babiri basinga omu. Otyo. Kubanga empeera yaabwe ebeera nnene olw'okutegana kwabwe. Engalo ez'amaanyi obuuyi buno. Omwana ono amanyi ebyawandiikibwa. Kubanga omu bwagwa omu aliyimusa munne. Naye zimusanze oyo jagwe Ronald ali yekka. Bwagi. Kubanga bwagwa tali kayimusa. Tali kayimusa. Kayo byakyami wabiri. Yatugamba kwanti ku madirisa zoni yapakyebye tavaawo waji baise nga twaise wano ali wano bade nga nti ali mu kibuga sebe ensonga yaffe bwetyo bwefaanana weewaawo yatugamba nti getogenda kuba nakyemaliranga akakiiko k'ebyokulonda weolutuuka ekategeka akalulu ati ekakagaba otyo kakalondesa ekalangirira awangudde otyo era kekawana oyo obululu obutali bubwe amazima kati situation abasinga kazanyirizi oluvannyuma ssinga ow'ensonga n'aleetebwa yatandika byakisiru kati emmoloka yange yaze mpolampola kamulengera nayingira mu lujja munange nagitwala naye mukama abalaba emisana n'ekiro
naye nga temuli ku ntonno nsi otyo. Waliwo nannyini ensonga eno ayinza okunyanukula nti ye oba nedda oba wangi wangi baba wulire engalo ezo wangi ndi wana mnatse waze wendi okajja ddenga ki kamuje wakajjala ku malalo gw'omukaka olutuuka abakusuba ddiiri owafa ono yagenda yaliwo ate waliwo omulala ajja ate waliyo kakati mwannyinaze njagala ombuulire oyinza okumundaga oyo akusula ku luvuba okumulaga okumukulaga singa umami ya mkote na mleta maso ono namala natwalibwa mu nyumba okutta ekyama karungi ke kaseera ak'omulamu ak'ekinyusi naye nga tusanyuse nnyo ffenna okubalaba Kamya Muyimbo Godfrey eyagalamizibwa ku mutala Nsangi Katereke mu Busiro wano. Sebo tulina bajjajja bangi mu mbeera eno. Mubo nno mulimu jjajja omugenzi Ssaalongo Nsimbe Brian eyagalamizibwa ku mutala Nsangi Katereke, tulinamu ne jjajja ffe Kamusange erinnya zibuzibu aye abeera ku mutala Mulamuti era twatambudde naye mukadde waffe. Ekyama baba balina okunyuka olwendo lw'amazzi era nga baliteera ddala mu kikopo kyaffe ekiganda ne bateekamu ne bamuwa n'ente baluganda oba katamukago oba kale giyita emmwanyi baluma ne bamuwa enkoko nnamba era azaalibwa wakakala. Otyo. Okay.
Senga yakomezawo omwami bannange abantu b'ekitemu mwabadde basanyufu nejja gwe naye teyabaswaziza obwedde omuziki agobojja bulungi. Bifaananyi balina okukimanya kyomulungi tebamukuba bifaananyi bingi otyo kubanga bati omukyala yaleetebwa. Jjukira Shawekas ya clinic saluuni ekyasinze okukola ku bagole ye yamukozeeko yabadde n'enviiri ezirina esine makeup omulungi n'eggomesi nga kalas nga nnungi si yalina omubiri ogumala si yalina n'eddimpa buli lwaseka n'anyumirwa. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals kukamukamu.